Muhoozi keeps abusing his authority and office. When is he going to be called to order? That's a question that Ugandans out there have. When will he be called to order? Yes, oli ku Brain Media nga bulijjo. Kakati olunaku olwaleero LOP oba leader of opposition muyite Joel Ssenyonyi yavuddeyo n'ayambalira CDF era n'agamba nti omukulu ono ayitiriza okuabductinga abantu, ayitiriza okuba nti ate akwata buli gwayagala nga bwamutwala mu basement ye. Agamba nti omukulu ono ayitiriza okumenya amateeka kubanga ssemateeka kirambika bulungi nti omuntu aba akwatiddwa atwalibwa direct mu courts of law oba ku police. Naye omukulu ono bw'akwata abantu n'abatwala mu basement okubayigiriza Oluswayiri wamu n'Olunyankole, era okusinziira ku leader of opposition ono Joel Ssenyonyi agamba nti bannayuganda bakoowu okuba nti ebyaliwo edda n'edda mu mulembe gwa Amin kati babyerabirako, kubanga ebbanga liyise abantu bano bazze balimbalimbibwa nti baafuna emirembe, naye ng'emirembe gye bagamba nti baafuna ate just a matter of masquerading themselves. Kakati okusinziira ku Joel Ssenyonyi agamba nti ati abuuza nti omukulu ono CDF ddi lwalitambulira ku mateeka, kubanga ebintu byazaakola nga bwe yewaanira ne ku Twitter ng'agamba nti ye descendant wa Yesu, ate nga Yesu Kristo yajja n'atufiira ebibi, Yesu Kristo musaasizi, Yesu Kristo asaasira abantu be era n'abawonya naddala abo abonaabona. Bwe tusoma mu kitabo ekyawandiikibwa I think it is it second John what? Second John omwo Second John I think wemba nzijukidde bulungi, Bayibuli egamba nti okuva ku lubereberye Setaani mulimba, omwana wa Katonda kyava alabisibwa alyoke amalewo emirimu gyonna egya Setaani. N'olwekyo bw'oba ogamba nti oli descendant wa Yesu Kristo ate ng'ebintu by'okola bityobola eddembe ly'obuntu, ng'ebintu by'okola ne Yesu Kristo ku ntebe mu ggulu gy'atudde, si kiwa nti akola pate ng'abantu obakyunyiza mu basement, si kiwa nti akola zipate mu ggulu ng'abantu bali ku nsi bakaaba amaziga bejjusa olunaku lwe wazaalibwa. Okitegeera ekintu ekyo. So ebintu ebyo byonna bannayuganda babiraba ebigenda mu maaso. N'olwekyo weewalanga nnyo ku nsi kuno okuvaako n'ovaako ng'abantu baseka, ng'abantu kwegamba ebikolwa ebikoleddwa bireetereza abantu obutakwatibwa kisa. Bayibuli egamba nti kwatibwa abalala ekisa nawe bali kukwatibwa ekisa, oyo akwatibwa abalala ekisa naye bali mu kwatibwa ekisa. N'olwekyo ebigenda ddala mu maaso biraga nti tewali kisa, there is no mercy at all in the country Uganda, naddala ebintu abantu bye bayitamu. Kinajjukirwa nti Ssaalongo Erias Lukwago muyite former Lord Mayor yakwatibwa ku lunaku lwa Monday, era ng'olunaku olwaleero ennaku z'omwezi 17 lunaku lwe yatwaliddwa mu kkooti e Makindye nga bamutaddeko n'omusango gw'okulyamu ensi olukwe ogwaleese bannayuganda bonna nga beebuuza yaguzza ddi, kubanga ono omuloodi talinayo kamogo konna, ono omuloodi talinayo w'ogambira nti yali akoze kino oba bamulumiriza ng'abalala babalumiriza nti so and so yatwala amabaati agandigenze Karamoja, oba so and so alidde ssente z'omuwi w'omusolo. Erias Lukwago ono talinayo bad comment. Okitegeera ekintu ekyo. So kyenkusaba kiri kimu kyokka kwekumira ku mukutu, tujja kuwa amawulire gonna g'obadde otamanyi osobola ate okugeyongeza. N'olwekyo leader of opposition yayanukudde General CDF, era kankuwe vidiyo eno gyeyongeze osobole okulaba kiki yamugambye ate biki byayogedde. Subscribing, commenting, liking, click on notification bell, buli information yonna gye tu broadcasting oba ng'ogifuna butereevu. Big up. Because
We're not saying that we cannot be arrested, we in the opposition or anybody anyway. But what does the law say? The law prescribes how an arrest should be conducted and by who, and where people should be taken. Now we hear that Council Elias Lukwago has been taken to police somewhere. We have learned and we are going to follow up. But he was picked up on Monday. Where has he been held since Monday? Because the law gazettes detention places. He should have been taken to police on Monday, not to some kind of basement, and within 48 hours produced in court. These things don't happen, and we think it is okay. It cannot be okay. Muhoozi abducts and tortures people. He has promised to kill Honorable Kyagulanyi and Dr. Kizza Besigye. He said he killed 22 NUP supporters and he wants to kill others. Muhoozi, who the hell do you think you are to break the law in a manner so wanton that for you, you think that the lives of Ugandans are in your hands? I'm going to kill this one, I'm going to abduct this one, and then you follow up on these threats. We are not going to be intimidated and for everyone to shrink when this man is breaking every law in the books. It's not acceptable. And then after he has written all of this garbage that he writes, you see him post and say, me, I'm a descendant of Jesus Christ. As if to insinuate that he is committing all these atrocities in the name of God. So you who are singing praises of this man, what guarantee do you have that tomorrow he will not be pouncing on you? Because he has done that to everybody around him. He has total disregard for the rule of law. And you're there, your generational leader. Advise him to do the right thing. Because you are not safe either. I hope that these people can wake up to these realities. And that's why we are telling this coward Muhoozi, put off our uniform, come down to the political arena. Because you're settling political scores using the office that you occupy. That's not right. If you want a political fight, resign from the army, start a political party, and then let's go down to the grassroots. That's how politics is done. Not you are annoyed with this political figure and so you decide to use the office you occupy as army commander to go after them, abduct them, torture them. That's what cowards do. Not generals. Real generals. They don't behave that way. It's cowards who do that. So stop being a coward.